Munange ne betuzungira ku dating app olutagwa. Afulo. Nga nfuna muvubuka muto myaka 29 yangamba ava mu Argentina. Kwanze nga tunyumya. Kamugambo oyagala ki? Ngamba njagala mukyala muddugavu, njagala muwala muddugavu girlfriend. Kwanze bannange oyagala girlfriend muddugavu nze wendi. Nga tunyumya. Nze afro nali sigisasulira nga nsobola okubeera ku afro okumala week nga bunaku textinga namba yange yesimu. Nsoka ne baya +25. Nenzira ko bwente paka wenjimalayo. Munnange mbuka ngamba nange nga mugambo oli ludda wa ngamba ndi mu Uganda. Koze mu Uganda wa ngamba mbeere no mukyalo aliwo ekyalo gyembeera volunteeringa. Koze ewa ngamne blaza ngamba abeera bujiri ngamba omanye bujiri. Koza ebujiri simanyiyo ngamba mbeera bujiri. Kati by coincidence nina client wange omukazi muzungu alina NGO. Kati atera okungulako ebintu bya craft abeera bujiri. Ngamugamba bujiri manyiyo. Ngamba wandyagadde okujja bujiri. Koza sisobola kujja bujiri. Nina business so sina gwenjirekera. Ngamba kale bosi wange bw'anaakola ki? Bw'anaabajjako mu Kampala ngenda kumugamba tujje ffenna ngenda saba holiday nzeko mu town to meeting. Koze that is very nice. Munange blaza nga lwaitawo weeks 2 ngamba ngenda kujja mu kibuga boss wange ajja. Koze kale tewali buzibu. Ngamba ngenda kufuna apartment gye naabeeramu okumala ennaku 3. Koze tewali buzibu mbanja munange nga blaza textinga ngamba Juliani naze ndi mu kibuga ndi mu Kampala. Konzo oli luddawa. Ngamba nafunye apartment. Konzo apartment wagifunyewa. Ngamba Kawempe Lugoba. Ngamba Kawempe Lugoba. Koza ani yagikufunida? Ngamba najije ku online. Kawempe Lugoba. Bane Kawempe Lugoba mmanyo nali suulirawo Kawempe Lugoba. Nalina mkwano we balinga kwana yaberangayo Kawempe Lugoba naye nga sirina muzungu nali manyika abeera Kawempe Lugoba. Munange nga blaza nga ntandika mugamba awo waliwo petrol station gye mmanye Kawempe ku ttaano tusobola okumiitinga awo ya apartment gyafunye Kawempe Lugoba. Ngo muzungu ngamba Kawempe ku ttaano simanyiwo naye nsobola okubuuza ababoda ne bandagirira. Nemugamba tusobola okumiitinga awo ne tufuna ka restaurant ke tugendamu ne twogera then oluvannyuma nagenda ndaba apartment yo gye wafunye. Munnaye nga blaza mugamba funa baboda bakulagire Kawempe ku ttaano wengenda okutuukira ojja okunsanga bwe tunaavaawo nga tulyoka tukola ki nga tugenda ku apartment yo. Koye nti ye munnaye nga ntuuka nga nkuba kateteyi kange kagumu kitundu nga bulijjo nga ngenda ngatuuka nga mutuukako era of course omuzungu bw'otuuka ewantu nga yakulindiddewo era oyangu omulaba naye yangu omwawula mu balala. Omutuuka nga musajja mulungi nga mugamba ng'oli musajja mulungi nga ngamba webale kusiima nawe oli mwala mulungi. Ngamba kale nga mugamba ndooza tumaakinze ngamba ye tumaakinze. Mune nga twekwata ku mukono nga tugenda kutukutu. Nga tutuuka mu apartment twalinyawo na boda nga tutuuka mu apartment ng'erimu ekitanda singo. Nga mulimu n'akatebe kana aka plastic. Konze yena apartment nti ye nti ani agipangisa nti ali awo muvubuka Uganda simabiki. Munange nga ntula nga mugamba kati ki ekiddako nga ngamba olwo saa zigenda mu 2 ez'ekiro nga ngamba tugenda out. Konze tusoke tugendako out tufune we tunyumizaako nga bwe tunywa nga bwe twenyonyola buli mukyayagala. Nga ngamba kale mba ndi awo nga blaza jayo nairo yali yaziguze dda nairo 5 nga ngamba oyagalako nga mugamba sinywa mwenge nga nebuza waya nga mugamba asinywa mwenge nga ngamba nga asumulako 2 tugenda out angambye genda ku H2O ebbaali lyawo kwa Acacia Avenue babagita Acacia Avenue awo H2O. Munange nga blaza soka yepakira nairo esooka ajimaliramu sirika nga akwata ey'okubiri omuzungu nga yepakira nga ajimaliramu nga mugambo waayi
ati mbadde mmanyi tugenda ku bbaala wabeerayo omwenge tetugenda kunywa nga ngamba aa nze sinywa ku bbaala konze lwaki baakugamba nti omwenge gw'omu bbaala mubi okiki nga ngamba omwenge gw'ebbaala baguseera nze bbaala nga nzina buzinyi bannaye omuzungu yazavinga 10 oli nangamba nze ngonna gwange nvaaka nga ngunywedde ko nze kitaata nangamba nvaaka nga ngunywedde era sigenda kugulira mwenge sirina ssente sisinya mwenge naye kati ate mmere nangamba siba na ssente mba mu ssente sirina ndi volontiya kati omwenge ngula guno gusatu 5